kwaniriza nyo kudelta TV tukole mu programu ya fenu ya mami ya kolamu osibi otia oromkaga lugamba lutia ilangu oromkaga zibera sawa emu mpaka pili na tukutusako wa mami bafe abatukuteko mungiri enja olo abachala bitula vye ngabaja batandika ni wali nya mpola mpola mpaka kati wandu we watu use na kama chamanya gange yenze Sharita danga Sharita's Bride World yenkolako tulina engoye za abagole za gowns, changing dresses, mid dresses gomesi tusume saba ni mviri tusumiko mkolo guwana muluna kulumu of course okulage mikolo kutivi HHmanyi no kusume saba ni mviri wetulinyo tulimukusoma saba ni mviri mwana muigiriza yomu ni muugwe mikono asuvolo kuilanga teta kalo uviriza mumasu tulipunkuma rodu wakoma izime bachita sal complex uluna kurairo siroza na kloza ntio sovola no gesinga wa wendi ndeno wa mwenyini abasomo karera tuli wanulukaya notu wapade tuli ya umunange abantu abenja ulunga masatu kwa tusindikira messages kwa watu kama anti erukaya waliwo hajati musawo makumbi bani omuchalo oyo atuyambye nyo omuchalo oyo atuweredewo omuchalo oyo tumulabye bawo yatandike dwaliro lye mpaka kati welituse tusaba omutuletereko difabo muluka yatumufunyemo naye ate olugendo lwe rujja kwata kunsi yonna bonamuleta nitugamba ye we mugambye anti program yako yambanga bachala kale leka tumulete ila ladies and gentlemen olina kuralero ndine hajat makumbi hajat salamu alaikum nyawo Allahi wa baraka. Sibye chano nyabo. Sibye bulungi. Ndi bulungi mama. Kasimaira onkalabas. Ngoe olimusawa na yate uwele ni simaira. Masawa nani basu identi bandibanga banyibu. Ndi so happy. Right event ni agenda mmaso. Nyabo. Kuwele recognized. Eira. Yeah. Munangu tubele yunga tukole hivi ntu. Matuma hindi waluwa hapa kulaba. Nyabo vyo kulaba ntu babisima. Nangu mwale kusima. Nangu nsamise. Nyabo. Tusabu tuwe anjulireko mumanya gogo na nyabo. Amanya gange. Ampita Namubiru sala. Kamamba. Ndi wa mamba. Nange ndi wa mamba. Nyabo. Na inga abantu. Koba nkazako ilinya ya mchala makumbi. Nyabo. Mchala makumbi. Makumbi. Musa ya mwami wange. Taswa iba mpita mchala makumbi. Oli mchala makumbi yomu watu. Mungu watu. Weba lechi tufu. Nyabo. Bambi. Ufumbo umaze mbangachi. Ufumbo umaze over 23 years. What? Yeah. Atu wala bikabulu unji. Wala bikabulu unji. Nino kwe kumira kumuti. Nanti ndi musawo. Kuli musawo. Yeah. Musawo alinakubatia. Nsewa ino kwe kumira kumutindo, ino kula bikobulu unji. Wala mla mba clients vomanyi nti uba msawa fobaka diye. Utachasu wala mirimu. So ino kwe kumira kumulembe. Nyamu. Nukula gawa client vonti wa sovola. Chitufu. Yeah. Kike kasai zako. Yeah. Kasai zo kakumio. Change mbili jitunduka koo. Mbili jitunduka koo. Na inge zako kalama nganka meinte ininga. Nyamu. Pakuzala luda wa mamu. Banzala mkalungu district muno. West. Okay. Yeah, West. Malunzani. West. Zisilo ndila West inonda wano. Okay. Wano East. Okay. East. Yeah. Atusibile mwakozo kusala wuku lunji. Mwakozo kusala wana. Yeah, la. Waluwe vitage ya sebo lunji. Tugende lao. Tugende lao tuwali chakola. Nyawo. Tugende necho tugezeko. Chitofu. Yeah. Kalungu kuchalochi. Chalochi ita bukalasa. Okay. Yeah. Mama kagamzei. Nakagamzei mayombwe. Yeah. Yekwe first born. The second born. Second born. Yeah. Obuto wabuhari butia. Obuto wabuhari. Wachida bila unchi wanaba musawo. Wachida bila ho. Yeah. Kure nso nganti. Mama wange ya inspiring. Kupanga ye yali mchala mzali sa. Hey. Yeah. And he is now retired midwife from Zambia. Oh. Kwa nangi na mtu uli langabi ya kola. Ya soka na kola. Nga kwa ilamu government hospitals. Na kwa nama na retiring. Before matana wa kutuka kwa retiring. Na sara unajoininga private sector. So zina mku pira daladala. Wabiranga wo. Nishi ya kola. Nabiranga wo. Okay. Kani gumbanga na kula njaka na nyinyi ambaba chala. Kulanga bachala bazala. Nimba yamba. Nimba virira wo. Nga wina labanga mama wanga vya kola. So nange na impuliranga nange chimkuteko. Nenga nange njakubiranga mama wanga vya. Irani mkolechi. No chibira. No musinga nako. Ni musinga nako actually. Kwa katikuwa yongiramu.com. Yongiramu.com. Bambi. Ya. Mama achari yo. Mama achari yo. Ndiwa za wala bango mlimo guonge dea sanyika. Asanyuka. Ile jana achari da. Ambuza ako. Okay. Ya. Maso mela luda wa nasari ni primary. Nasari ni primary. Nasari ni Vila Maria. Vila Maria. Saint Cecilia. Nivayo ni yasoma secondary. Saint Teresa Bwanda. Nivayo ni ngenda. Nenjo ini inga. Opsawo.
Masaka. Masaka School of Comprehensive Nursing. Okay. Nevayo nenzija nentandika okukola mpola mpola nenkola. Nibwe nalaba nga nkozi nenda banga kye nali nkoze tekimala bulungi nga nnina okwongera okwenyweza n'okwongerako ku bwongo. Manyi bagamba knowledge is power. Nenzirayo. Nenzirayo recently. Nalina ddayo okoleetimu. Nenzirayo nenyongerako. Say that in you, it's never too late. Yeah. Nenzirayo nenyongerako. Nenyongerako diploma. Nenyosoma ni mara. Nenyosoma okwela kasi za dala. Mchichiche nyezo kubanga nkola. Mirenga chukukama. Umanyiwe nalina akafulma wendi. Nagina nenyosavinga public service. Nenyosoma nenyokolilako mga government. Nakolilake mwalago. Nenyokolilako ni Chiriandongo hospital. Nenda banga. Ebyo kubanga obeera otambula ddiino ensalawo ne stabilizing nga amakobe era oga neglecting basically omwami wange yabeeranga wano nga let me go back and start afresh bambi watambulanga bbanga ki ng'ogenza okujjanjaba ate olyoka okomewo nalwangayo nnyo ee bambi nalwangayo nnyo ye bali kukuuma nakugumiikiriza bambi situma Okoze malwaliro nga ameka oyira wasookera muliriwa nnasookeramu initially nga nakava mu ssomero dwayo lyali wantukaya baliyita St. Francis Overseas era omukyalo oyo mwagala era mumusiima bambi yambeera banyuko nali nakavaayo eshalo genafuna invitation leta nga bangabi gye nali mugenda nemusiibula neŋŋenda nenkola teyanyiiga esanyuka naye bambi ate era nakuwalamu kuba nali mukolera bulungi era up to now tukolagana manya abantu abamu amanyi okuva gye yava oba gye yavudde naye nga takyalina nkolagana na boosi kituufu boosi olaba akyagoberera omanya nti wali mukozi mulungi so bwe wavaayo noddawa neŋŋenda emulago emulago nenvaayo Nako wakolayo banga ki? 2 years. 2 years, yeah. Mulago wali watya? Tewali wabi, actually, kuba nali nkyali muwala muto. Nga sina kiyinza kulala kuba nti nga bw'omanyi obulamu bw'ekibuga, very expensive. Amangu ne nkyusaamu. Nengenda Kiryandongo Hospital. Nenkolayo naye emyaka ebiri nenga mwe lwaki situla wansi. Nendeko mmezi, gavumenti nagikolera emyaka ena gyokka. Ye yali tageti yo oba kyajja mu process? Tekyajja mu process. Yali tageti yange. Olw'ensonga nalabira ku mami wange ono kuba naye yaliko omulimu ng'asigamba nti yali akoze nnyo oba yali akoze naga let me go back to the village nkolere community tandika okukola ofunamu ki mu community community abantu nga tebagala kukomawo mukyalo fena twagala kukolera Kampala ate gwe otugamba nti notuwagamba let me go back kyama ki ekiri awo ate oyinza okufunamu okusinga n'okusinga lw'okolera public service kubanga Government eno bw'ogikolera n'ogikola oyinza okuwunzika ng'okaddiye wala nga tolina ky'oyikoledde kituufu n'obeerawo nga weebaka mu bizimbe by'abasawo n'obeerawo nga tolina ky'oyinza kwekolera ate n'akasente bagenda okukakusasula ng'olwedde wali adda amabanja nga weewoze bakebera mu kitabo oba mutiikinge luli kiro sikaali za bbiri otuuka osasula busasuzi nga ssente tewali kituufu nga let me go back the grassroots nnoonyereze ndabe nnyinza kubeerawo ntya nga nkola nasanyusa community eyinza kunzikiririzaamu etya nemba nga mbakolako nebabeera basanyufu ate era mu ngeri endala nemba nga nina nange kyennyinza okukola ki okufuna nenkumawo ntula n'omwami wange nemubuuliramu nagamba kitwali si kirungi nnyo okubeera ng'okola ng'ate okolera wala up and down ate kisinza ne ku ssente ez'okukola ki z'obeera ofuna tiyo omwami wange yali yakolamu ng'alinamu kasente nga mugenda kuzimbira eddwaliro osobole okutandika okukola actually yannyamba nnyo kubanga bino ebizimbe byonna bwe tuli bambi yabikola ki yabikola nze nenteekawo omuntu naye ng'abikolera omuntu already naye ayina obwongo bagye bali abagala obikolera abantu naye ng'agamba anaakolera muki anaakola kinaavaamu kituufu kati munnange nze neŋŋamba nja kukola era nenkola nenkola era bwe nnakola nenfuna banaani sooka kukola nga actually ndinabwomu nenfunayo abaana babiri omulimu gutandisa okugejja nenyongera nenfunayo abaana abalala era abaana bwe tukola bulungi kati bino oluvannyuma
government ni yabanga liya libitu kola jibiri. Mm. Ya mbeza nyo. Mm. District ya fene ye kalonga. Mm. Ili kukona izi ingeri ni mjitu kaya. Initially tuwalibe masaka as you know greater masaka. Mshitegi. Ini vajanga wakutuwa kula. Mm. But ni abantu wane abi kalonga basi ulo kuka kasa. Mm. Tivuzibi wa hizi can do. Mm. Tivuzibi wa hizi ikola. Mm. Kira tu ina kubilabe mbe batuwa. Mm. Ngaba appreciating ni mjitu kola. Mm. Kote tuko na mirimo juu njoo kwa juu kajo kato kwa mirimo ija government ija kuhiri ugiza kugema mugema ni wapenda wako gema nchi baada baadhi na baadhi ma polio ni baba leta wan ni baba leta na kupanga tu gema static tu gema on daily basis tu gema hepatitis B tu screening tu testing tu counseling kama ni dagala ya kauka. Kuwerere. Abantu bekalongo baje. Oli ababadde batakimanyi. Wendi. Okay. Nfuniramu. Nfuniramu. Yina other services basobola kusasirira. Okay. Basasula yo kasente. Mm. Twine ne mbadde ne labire ne family planning tukola wawe. Mm. Era sinza kwera bila. Mm. Kama banga atabambiredde wenyu. Mm. Mary stops. Wee, mategira. Mm. Batu wele deo wanji, bambi batu wele deo nyo. Mm. Batu gaidi nga, bisige tu inzo kola. Mm. Omoti ndo. Mm. Walisa kusitu wame omoti ndo. Chitofu. Yare tujie waza. Mm. Kubanga initially, mm. Fetu wale mga tu wakatandi kwa tuwalo uza mtu wabi tukola. Tibidi standard. Kira. Tibidi kwa gana mulembe. Mm. Nye bambi, abantu wa weba ingira wa batu teka kustandard. Mm. Nge tukuli mtu ya munga abantu wa batu ya nge kalungu. Inisha ito wali nga tubaduka nubatu. Tia wabaga lachi. Mm. Mburu si tuwekweka. Mm. Wabaga lachi. Mm. Nga nayo kigamba mulio ba tuweka kasa. Mm. Nga magenda kunga abachi. Mm. Mama inzo kunga manti tu imiri zamu. Mm. Tu ingati soko okoleshi. Nyeo ni limaru sito kusibu ya jabami. Mm. Nyeo ujabu tine banku linzi. Igali, nzi mbanku linzi. Mm. Nga ndaba antino. Mm. Sina nyutubachi mbira wane nila likiyo wane. Gui boi ino kunti ya timbozi. Kuna wabambi wabaja. Mm. Mchikola mutia. Can you imagine? Nzi ai personali. District officials ingate balwa oku kiliza. Chitufu. Nipa tuga, mchikola mutia. Mm. Mugena muassessment, mwaba assessinga. Ngali yali mkola. Na mtu uka no mutindo. Nyo uwa nukua kubirabo ni wagama mbutufu. Ola. Ibirabo ino bitu laga. Ula yiko kufunye bingi. Ibirabo mwebili yao. Wawo naona webitu habitimba. Nze personali wentu nse wano. Njagade chiba ito obuyonjo. Obuyonjo mwe bale nyo. Mkumi ya mateka ga COVID. Mwona gona munga kumi. Atena abasawo bengini abasawo uo. Bambi bali welcoming ate bambate bulungi. Ati okoze abantu bola bantu noti bali energetic. Very energetic. Mm. Nana watu. Mm. Mm. Ni customer care na yonji dhabi. Mm. Bakwa gazi solu wala. Umpeku numa. Bambi. Kakati no tandika banga che mawega. Go tandika wano. Wano? Mm. Na tandika wa since 2002. Okay. Banga no dena. Mm. Mpola, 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 mpola. Wasoka gulachi. Initially nasoka ni ngambo mwana wa nasoka watekio constructing yiko kubizimbi mtu ingi katisti room zinganya. Mm. Na atanti katukuni utula vila valode tukuni utuwa kubiri mpisa tukuni utuwa teka wa wazadi tukuni utuwa kibiri. Mm. Yuri kini utuwa tandika wa suka basu kwa niwa constructing yao room zezo nya. Mm. Then kini vila tuzi yetu ongira kwa mpola mpola. Ati ya picha angira kwa lume nilike vio tukeka. Mm. Ati ya pijia kuongira nilike vio. Yes. Yeah. Nenga siwa vi. Sewa vi. Mm. Na yengira tucha yongira kukula chiu. Okuongira pati nga tuwa gala mutindo. Chitofu. Mm. Watandika na sente nga meka? Sente zinatandika na zondo za zali metuwa la atano. Ok, gwali msala go. Gwagwa mwezi gumi yezebi. Nasoka nalini namu umsala gwangiwe nalini na. Sasa kaziko sazo na ngiri jinalini na umami. Mm. Nasoka ni mugamba nina wa atano. Mm. Nawe yongira uko. Na hizi hali zisingako. That is the single cop first night. Kwa ina kuogela zono. Sinza, sinza kuogela zono. Wenso ngandu woyogela zono. Kamba sento ina. So kuhuli itezo. Mm. Enga manaye chinti kine chituro uza hako kukula chintu chinene. Mm. Ketu pita sputandi kene ichi. Drug shop. Mm. So ketu mkwale zono. Kole drug shop. Drug shop kwa tuna avambi mtu kole ichi alichi single cop. Mm. Tani kane drug shop hili hili. Hei wali hili kukubu. Hili kukubu. Mm. Then mtu wama ya. Iluza hako kukula atichino. Mm. Nateka mkuzende, mm. Nateka uwe vizimbe, nateka wa mara.
Nuteka wa mwanga nyambi. Okay, bali nyuma mami makombe. Ugano teka wa manyi n'obwongo. Chechiretedde edwalirino, edwaliro lino okukula nirigejja. Chechiretedde edwaliro lino okukula nirigejja. Services zituwa. Okay. Services zituwa yonu. We serve with a smile. I can see. And we are client focused. Yes. Tutunulira nyo client ye boss wafe. That's why abantu batu wagala. Ali ni mwendo jefe. The services zivasa sulida. Mitono jiri affordable. Alinga tujiba wa 24 hours. Eh? Tuoli vya government in the news. Sawa kumine. Sawa habili mwenye fe tuwela kumwari. Mba chilo wadi tuwela kumwari. Msula wano. Tusula wano. Walao okay. Ndi kumpi. Na kasi wakasula kumpi. Inyavu. Enti wana wano mtu wajira. Service ajifuna. Ajifuna. Walu wakantu wakanduma banange. Consultation ni vila yaji. Consultation. Consultation ifi. Yes, we did consultation. Ita wanyava andi kuanga bantu bagamba. Ndiyo mtu. Ata kusabi consultation ifi. Izu sente zaachi. Ata nga agenda kujia kwenye sente. Kegamba. Amaluwa li lagamu kakakozesa. Na ya amaluwa li lagamu de kakakozesa. Ata wa mtu. Oenza no kakakozesa. Nikabuli la mtu mwe mtu. Nenga takula ze straight away. Nti nikuwa wadiko consultation. Kanti wabawa special clinical officers vitufuna, wa doctors vitufuna, kato ndati debu wabazi nga yendo kula wabalwati. Aina akasente kumuwa for that day. Yes, including yes. That, that consultation fee. Yena manga agenda fee ya finu kata. Zile dazeva specialist. Ya, vitu watu funi wabazi kula bila wabalwati wafi. On specific days. On specific days. Yeah. Okay. Services chezi vila uwa no. Zemweka kasa. Ndife wano tuliba kugumu chino. Services nyingi. Kwa wanga, wanada yone nyongira kevita. Services zaachu kazi na soko kuwalu vele vele. Nizee yongira. Services zi tuina. Tuina, as ngabu uzevi wali yili kuchipande. Tuzali saba jala. Tuba wanti nendo kea. Musi nendo kea. Tugema. Screening. Mukola operations. Operations. It's called kula minor. Minor operations. Many yeah. Operations is what? Minor operations is the I and D. Incision and drainage. Na umbuze. Kwa machini yanga pamoja na mtu anayeweza kujanga ina abscess. Okay. Beri ya cause retent beri ya kwani banye yoyita mabani. Beri ni tulisala. Tuli tulijamo uchafu uliwela mu tuli parking. Mchala na atelira. Mchala inza kujanga ina over injection abscess. Ebintu ebibili simple simple. Ndivikola kati. Orumu tukuna na bachala katika no bankomi yokuzala. Ingije tukola ne bakama afiba na magistrates. Baina ba special doctors ya watu wakati wakuna mchala ngoyu organize. Tene nubaita. Nishijene shugwira wano kudwai. Okay. Mchala niba mkomi ya vomu mwami. Na mwami. Na mwami na uba agaro kwe komia. Iba agaro kwe komia nga tiba agaro kwe. Ngachiri permanenti o uba ngachiri reversible. Permanenti. Na ye, si chivi kareza. Si chivi. Kwangu mtu wa uli langa, haba achagadi. Kwangu mtu wa mala kugamba. Then nawe no mwiza. Magiletu watu wafunye, tupafuna. Jibali. Ngalaya wanaga nwesawo. Ngoyo kuzaru. Wali nakubila nafuno urubuto. Nono ndi urubuto. Abana baba no. Kati wachili ya manyanti. Womgani nanti wali urubuto. Uli imbi. Okay. So operation is omchala. Azade C-section zote mzikola. Zetu zikola. Abutuba referring. Kula health center. Tuna ni Masaka Regional Referral. Okay. Jituba sindika. Olina choyo gedi notu gamba. Dino nti wali. Uni mungu ni wasinga kugufuna. Uwakuba nti no mama. Wachikola luwa mama. Oba bwengu mtu wali ochagala. Edo lila chiku affect nze chitia. Nze ngu mtu nari nchagala. Na hati wendalaba mama ni chinyongi leku inspiring. Nani kujanga nchagati. Nga nangi mama kusindira kuenda havi ukola. Nje kuba msao. Nange nyamba abantu nga boba yambala. Nange mbazalisi. Nange mpulira nga negombi okubeera omuzalisi. Nene tata wange ne mugamba nzuina kumpirira kusawo era olumala ate ngenda kukosi ya kusawo. Naye naakigula. Era ne nkisoma bulungi nnyo ne nkiyita sasanga mu hardship yenu bwe nasooka okusoma ku levu eyasooka. Kakati kikwataganira wa okwagala kuno n'omulimu. Olozo omuntu yandikoze ekintu kyayagala ennyo. Omuntu well, obeera awo ng'olina ekintu ky'owulira kyoyagala okukola. N'okigezaako
sometimes chinzo kugama. No kugama na ya ate chino. Mwemba nkoze chino. Chinzo kunyamba. Halicho no chukula bulungi nyo. Nicho waliwe ya kala angachigane. Hatina nubira successful. Na yenze. Niba za Katonda yansasira. Nze sina mulimu gwe nali njagadde. Ngabusawo. Mwe ya kalobeleko ne kata ito kali doctor ni doctor Makumbi. Doctor Makumbi PhD. Adira nchaya ya kalo kusoma nja kudaira nyongere nsumi. Sinaba. Nchagenda maso. Omuntu nga yagala okufuuka omusawo ngagwe. Naddala kale omukyala. Ekibi ayina okumanya. Oba advice gy'oyinza omuwa. Omuntu nga yagala okufuuka omusawo. Advice gy'oyinza okumuwa. Oyinza okuba ng'oyagala okufuuka omusawo naye ng'omutima gw'omusawo tokola ki? Nga tokola ebintu. N'osanga omusawo nga mutufu yandibadde na wa poliisi. Naye ate ng'ali mu busawo. Ng'okirabira ku kintu ono yandibadde wa poliisi. Attitude ye. Attitude ye eri omuki? Omulwadde. Nga si nnungi. Naye omuntu oteekeddwa okuba ne attitude ennungi. Eri ekyo ky'oyagala. Ate n'owulira ng'okyagala mu mutima. So tuchagala lwa kungamba nti okyagala kufuna sente okufuna muki naye n'okuba ng'okyagala mu mutima n'okituukiriza naye si kukyagala olw'okuba okyagalamu ebyokufuna nakyo sensi nga tokikola ki oyogedde ku kigambo attitude n'onzijukiza nti beba n'abasawo betusanga naga zaala ani yakutuma ogenda ofuna olubuto byotuwogganira tontawaanya ebintu ng'ebyo naye ngate omukyala bambi ekimukozesa ebyo n'abeera mu bulumi obulumi bukwogeza ky'otalina kwogera newesanga ng'olusonyiziza omusawo omusawo nze omwana yanuma ne ngamba siriddamu kuzaala ne banga tukuwadde omwaka ogwo ng'okomyewera n'addayo So I know kubera ni attitude nungi. Attitude nungi, client we. N'omuzza mu essuubi kubanga abeera mu ki? Mu bulumi. Ya. N'otali mukyala yenna naye n'omulwadde yenna abazze mu maaso ko ng'ayeetaaga service. Engeri gy'omuhandolingamu, gy'omukwatamu, gy'omubiringamu. Kubanga bambi abantu bonna tetufaanagana. Kituufu. Abamu tebikola ki? Tebisobola. Okay. Ogambye nti n'okumuzzaamu essuubi. Kati okumuzzaamu essuubi. Olumu essuubi erimu omuntu oba weetaaga okumulimbamu kati oba tomulimbye nga togenda fa kyokka ng'ekituufu okiraba nti aggwayo ekyamazima fa abasawo we don't have normally break news amabi tulina engeri gye tuga breakingamu bagamba wano mu luganda bagamba simanye mbonaagana afa bakola ki bagasabira essuubi so omuntu wadde olaba agenda kufa mutwale mu ddwaliro afune saavisi eyo gy'aba akola ki gy'alina okufuna kubanga abantu abasinga obulwadde tebubatta n'ekisinga okubatta pain yes niba omukansolinga n'omuriashuwalinga nga bujja kuba bulungi have much g'omanya ekituufu naye continue kansolinga neriashuwalensi omulwadde oyo ateriira era ayinza okufa nga tategedde so kati naye ngaafa musanyufu atafa musanyufu bafuddeko nkitegeera kubanga okufa kw'omuntu nga kutuuse nibuukola otya nibuukola otya byonna osobola okubikola newabaweera ebigaanawabaweera ebigaana ennyabo naye omuntu tomuwaayo bw'otyo tomuwaayo kubeera abamuntu waliwo bizibu ki by'osinga okufeesinga mu mulimu guno ebizibu byennyinza okufeesinga mu mulimu guno era byenfeesinga biwerako ekisookera ddala abantu baffe betukolako abantu baffe betukolako bonna bambi tebasobola omuntu ajja nakukaabirira nakugamba munnange sirina n'omukolako n'addamu n'afuna obuzibu bwe bumu n'akomawo nga yeerabidde nti ku luli teyasasula ate era n'akomawo n'akusaba omukole ki omuyambi toyisobola kumuleka kufa eddwaliro lyo terisangika amalwaliro amalala getumanyiko agamu bawoza omaze okubawakashiya omaze okuba wakashiya sikwatako nga tonava wakashiya ng'okikola otya kati nga bw'omanyi olwo kyetulina kyetuyita community based fetuli basawo bakubyalo so community eba ekumanyi bulungi n'omuntu oyaza okukusaba saavisi oyinza okuba ng'omanyi ne waabeera ng'oba omuyinako n'oluganda ng'omuyinako olusi n'oluganda kituufu kati engeri gy'oba nti omanyi ne waabeera ajja nakaabirya n'ogamba sina kyakukola kemumukoleko kwa ssawa limmanyi wenaamujjukiza n'ate ebiseera ebisinga oyinza omujjukiza nagaa sinafuna oba sirina ate amala kuddamu kufuna kizibu n'akomawo ate nekazze nako wakatono
Oswira tokumuyamba. Kitufu. Obuzibu bwetulina. Mami kati umule mu katono ate tukenda komawo tumalirize kitundu kyaffe ekyokubiri. Okyali mukola programu yaffe eya mami Eyakolamu. Gwe ne muna yagala okubeera omusawo. Oba oyagala okutandika eddwaliro eriryo. Nozo oli mu kubiwulira ebigambo ebirungi ennyo ebya Hajjati Musawo, Musawo Makumbi wano e Rukaya. Teri atamumanyi bwe balinnya emirimu emirungi. Kati tulina mu bulango bwe tukomawo ate tulina kubanga tweyongerayo n'emboozi ye. Nkwagala nnyo.